Engineer Patrick Oboya Amuriat akwatidde FDC bendera olwaleera lumazeeko ng'atalaga mu balonzi mu bitundu okuli Madi, Okolo ne Zombo ng'aperereza abayo okumuyiira obululu. Ono asookedde Kamukamu Trading Center gye bamwaniriza Mizira. You should get the same services from the facilities of government. Good roads, good health care, good schools, a school where the child of the rich person goes. A child of a poor man should be able to go. Oluvannyuma yeeyongeddeyo mu bitundu okubadde Rhino Camp ajaje wabula wakati mu lugendo Amuriat asanze akaseera akazibu mmotoka ye mwatambulira bwekwamye n'esindikibwa. Kabangali ya poliisi ebadde mulondoola erabye kiganye kwe kubasika. Wadde basoose kukkanya ne poliisi bw'atuuse mu bitundu ebyo Lepi sub-county, poliisi neegezaako okumugaana wabadde alina okuba olukuŋŋaana era neegobawo abantu. Wano akangudde ku ddoboozi n'abaka akazindaala akalala n'atandika okusaba abaserikale ababadde bagobaganya abantu ekintu ekibawaliriza okumuleka. I have not addressed anybody. You are tear gassing them. But now I use that on the road. I have come to buy something. Wakati nga tiyagasa anyoka Amuriat afulumya emmotoka ye n'ataaseemu ku bizinesi y'ow'amatooka amooke agabadde gasiririra katimba. Today. But we just stopped in one of the trading centers to buy. We are very hungry. We just stopped to buy soda and maize, as you can see even here in my hand. But the DPC overacted and they started throwing tear gas at the presidential candidate. Ernest Chaze yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.